si kirungi omuntu okukola business atafunamu ngera netwanje eti kyanji badde kirungi omuntu okubeera ewantu nga talinaawo kimusomesa oba kyayigawo era ngera wekitandi kibadde kirungi omuntu okwesiba ku muntu nga talina kyamwongerako emirundi egisinga otuula n'opimaapimamu ebirungi by'ofuna okuva mu kintu nga bitono nnyo okusinga ebingi oba ebibi by'okifunamu embeera eyo eba ekuwaliriza ey'ekintu okukita n'okireka n'okita nekigenda leka kubeera awo nga osanyusa abantu abakulaba osanyusa abakulinaanidde bw'osanyusa mutima gwo ng'olina ebintu by'okola nga tofunamu tolina aim egamba nti ebintu bino kambikole nzimbe kyenzimba nina kyenzimba kyempisaawo oba oli awo wadde nze ndiba sifunyeemu abaana bange balifunamu wabula nga aim gy'olina yakufunamu magoba kyokka still n'osigala nga w'oli awo ng'olina ekintu ky'okola naye nga tekikuddiza magoba so ekintu ekyo kiveeko kite kati nno olwaleero nkuleetedde ngeri ki gy'oyinza okugeraageranyaamu nti kino ekintu ddala kinkolera mu bulamu bwange kinkolera mu bulamu obwa bizinesi oba tekikola so vidiyo yaffe negenda kutambulya ku account eyo gye tuyita eya profit and loss account profit and loss account account eyo nnungi nnyo mu bulamu okugitambulizaako obulamu bwo nnungi nnyo mu bizinesi okugitambulizaako business transactions tebikoma mu bizinesi mwokka wabula ne mu bulamu bijja bikola ki byetooloola ge w'obeera awo ng'olina emikwano egikwetooloddeko ng'olaba togifunamu nga gyegikufunamu gyokka oyinza okubeera nagyo ng'okyagiwaniridde naye the moment kasita okizuula nti ate emikwano egyo gikola kinene nnyo eky'okukussa wansi emikwano egyo gite amannya nze Kim Hakims mwasizeyo mutya mwasibyeyo mutya Kim Hakims ntumbudde nsooke ntumye ku batuuze aba tiimu deep mind muli mutya nzizeko abatuuze bano abandaba olwaleero aba Kim Immigrations mugamba mutya abatuuze ba Hakim kekisaniddeko mujebaleko n'abatuuze ba Kim Kim Inc mbaagala nnyo so leero tuzze tunokoleyo ku bintu bye tulaba bye tutwala nga bandi wagoni nti tulina okuba nabyo naye nga mbutuufu tulaba bituzze mabega then tubipimepimemu n'ebyo ebirungi bye tubifunamu tulabe tugenda mu maaso oba ddala tudda mabega oba tuli awo stagnant tetweyongerako then oluvannyuma obulamu bw'obulabe obupimemu omanye kiki ekikuyisaawo ekintu ekitakuwangaaza oba ekintu ky'otafunamu ekintu ekyo okikola for the sake nti olina ky'ozimba ozimba kintu kyo such that abaana abaliddawo abazzukulu abaana n'abazzukulu bakifunemu oba eyimu yo gwe kukifunamu ddakiika eyo kiki ky'ozimba mu bulamu ng'olaba kikukostinze kikuliddeko obulamu bwo bwonna ssente zo amaanyi go naye ng'okakasa nti abaana balikifunamu oba gw'okola mmere ya lwaleero oyagala kugirya ofunemu wekka so w'obalansinga ng'embeera eyo ng'olaba ekyo ky'owandikoze abaana bakifunemu olaba kikusinze obuzito ng'ate kino eky'emmere y'olwaleero olaba kye kisinga okukola balansingamu omanye ludda wa w'ofunira intentioni zo gw'akola ebintu ebyo ofuniramu wa bwe zibeera losses mu bizinesi mirundi emeka gy'osoosa okufuna losses ezo mu bbanga katugeze nga lya mwaka ate we zibeera profits era mirundi emeka z'okoze profits tumanye okkuba enduulu nga tufunyeemu loosi mu bintu bye tukola naye nga loosi eyo ezze once in a while ngera w'omanyi nti nno wonna w'obeera ng'olina ky'okola tewabula loosi naye n'okuba enduulu ng'ofunye loosi oyinza okuba
ebintu byo bifunyemu accident katini, ebinza okuba ebintu byo tebitambudde bulungi nga wali wabibaze, ofunye shortages mu sente zo, n'okuba enduulu n'ogamba business nga bw'ekusala. Kyokka ng'ate obadde ng'ojja ng'ogifunamu, obadde ate tojaganya na kuyita mikwano gyo nga business ogifunamu, era osobola okubeera ng'obagulirayo ettooke. Sister oba brother, business kasitootula wansi n'ogibala bw'oti ng'okola losses zokka, ng'ate wagiteekawo with an intention of okufuna profit, your business togibandaalamu, gikyuse oba gite. Manya strategy ya business eyo mu wagikolera, strategy eyo nfu. Kyusa ekkubo ery'okubeera nti osobola okufunamu amagoba. Oba obeera ng'obadde olina ky'oyiya, ng'oba oli mu location nfu, at least kyusa location omanye nti genda obategereke wala ofune business. Now the moment kasitobeera ng'omaze okukyusa all the possible strategies, ng'olaba tofunamu, oyekusuula busuuzi ne capital gwatekamu olaba akendera, business gite. Kakasa nti profit and loss account, side ya loss eri eyinze, side ya profits. Era amazima gali nti business gitunde ogiwa omulala. Ekyo kizze ku bulamu bwo obwa bulijjo. Obeeranga olaba otambulira mu bizibu obulamu bwo bwonna nga tolina ssanyu lye wali ofunye, nga eva yegwe yena kuwalira, eva yegwe afuna bad feelings, eva yegwe akola ki, ng'omanya waliwo obuzibu mu nkola yo ey'emirimu, waliwo obuzibu engeri gy'okolamu decisions zo, waliwo obuzibu engeri gy'osalawo. Tumanyi okubeera nga tutambulira ku decisions z'abakadde baffe ne batu predescribingira obulamu obw'omu maaso. Gwe n'okkiriza muzadde wo ow'emyaka egy'enkaaga ayime gy'ayima akunnyonnyole oba akuduumire mu bulamu bwo obw'enkumi ebbiri kati, osigale ng'okyagendera ku biragiro byo. Mwana wattu, nkugamba kyusa engeri gy'owulirizaamu decisions zo oba engeri ki gy'oactinga decisions zo. Buno obulamu bubwo, tewali agenda book living, era bulamu bwo salawo. Kakasa nti osazeewo bulungi eri obulamu bwo. So the moment kasitola banga obadde osalawo naye nga olina ensalawo endala ng'osalirawo ku lw'abalala, kyokka ng'ate olaba by'osalawo ku by'abalala tebikuyisaawo, leka kwenakuwalira, leka kugamba nti bakuloga, leka kugamba nti obaki obaki. Weebereremu, tandika ebintu bikyusa, tandika okusalawo ku lulwo, obeere nga buli ky'okola it's your own decision, nga gwe asazeewo gwe nga gwe, kubanga gwe abeera mu kintu ekyo. Tewabeera wa kusalirawo nti n'oteekeddwa kukola kino, ng'ekyo we twakigira. Example nyinza bawa ya bufumbo. Edda ennyo mu myaka egy'enkaaga baatusalirangawo nti mutabani wa gundi alina kufumbirwa muwala wa gundi. Olwaleero ekintu ekyo tetikyaliwo, naye nga nze nali musingi munene okutambuza okumenyawo principle eyo. Nzijjukira ebiseera awo mujensanvu awo baali baagala kunfumbiza, rather oba kunfunira musajja mukazi wa kuwasa, nga bakyali mugiri egy'enkaaga nti nze nyina kuwasa we agundi. Nabagambye ekyo gyabyakoma mu gyankaaga, gino ensanvu emyaka gye tulimu tukubye emmundu amini tumugobye ku ntebe, ate mulowooza nti mukyatusalirawo? No, tuyina okwesalirawo. So the moment kasitobeera ng'okyatambulira kusalwawo kw'abantu abalala nga bakusalirawo mu bulamu, bwe buzibu bw'ogenda okuba nabwo mu bulamu bwo. So better decide for yourself to make something good to yourself. Then waliwo ekintu ekirala nti obulamu buno bwe tulivinga, twagala nnyo okutambulira ku side entuufu. Naye nga mbutuufu side eyo entuufu, nga mbutuufu ali teyina gyekutwala. Oyagala nnyo okutambulira kayiringito, oyagala nnyo okutambulira ku side ey'emirembe, weewa kye tuyita self independence, oba weewa kye tuyita comfortable zone. Naye nga mbutuufu naawe omanyi buli gy'okoma okwefuula leze, obwo obulamu tebulina gye bukutwala. Tuula wansi decidinga
embeera eyo gy'obaddemu ng'olinga lwobunani ekugaseeko ki? Olaba nga kyekugaseeko kingi ng'obadde ofuna emikisa, ssente zikusanga weebase, sigala mu mbeera eyo. Naye oba olaba nga mu butuufu omaze emyaka wasted years ng'embeera eyo eyanga lwobunani terina kyekugattako, yeggwa akuba obusimu, yeggwa akyanga abasajja, yeggwa ali ku bakazi abaagala, anoonya abakazi abaakozeewo abakuzimbire, naye ng'oli awo olowooza luliva olwo oluli lukya, ndifuna omukazi n'anzimbira. My brother, stop it, wake up, zuukuka, kyusa obulamu bwo, genda ohasolinge, genda okole, kyusa obulamu bwo, kubanga omaze okibalansinga ku profit and loss account nti obadde mu mbeera eyo tolina kyokozeewo, emyaka gitambuliridde, oli mu loss, tolina kyewegattako. So that means nti oba olina okubeera nga otunuulira sides bbiri, ludda wa wenfuniramu, ludda wa wenkolaki, wenfiirirwa. The moment kasita olirealizinga nti ndi mu loss, sifunamu, leka kukontinuinga na mbeera eyo, kyusa embeera, kyusa embeera osobole okudda ku saidi ey'okufunamu. Olaba nga tebikyakola, obulamu bwo busuule bute, kyusa embeera, rehasolinga, come back to normal. Otandika okubeera nga nawe olimu abo abahaso abasobola okubeera nga banoonya ekyokulya. Ekisembayo nve wano, waliwo embeera gye tulaba nga we comparinga ng'oli mediocre, embeera buli kamu kirina alhamdulillah, sente weziri, akamoto k'ofuna, naye nga you are struggling okugendako ku level ey'abagagga, to be rich. Naye nga mu butuufu tuwamanyira principles zikutwala mu bagagga, tomanyi bagagga beeyisa batya, kyokka nga ggwe oli wano mu mediocrity, kirungi wakola akola dda akasente, oyinza okuba abadda naku kyeyo n'akasenteko nga kewavaayo nako k'okyalina, naye nga tokongerako, tekakendeera nga kali awo. Embeera eyo oyinza okutuuka n'ekutama, naye nga ggwe owulira gy'okyayagala okubaamu, kyokka ate era weegomba abagagga abalina kye bakozeewo. Sister, tula wansi okubaganyeemu, akayumba kuwavaayo olina, oyinza okubeera ng'olaba akayumba ko mu myaka egya 2022 kaali keeko, ne tugenda mu 2023 ng'akayumba ako ng'ate kasiisira, ng'abaana baleese ennyumba baaba, nga balina zibbangalu ziri ezeeweese. Kitegeeza nti ggwe omaze emyaka 10 ng'oli awo weegomba bwegombi kulaba abagagga abalala bakusingako bakikola batya, n'otakyusa strategies zo ez'okubeera nti oyongerako ku ky'olina. The moment castorializing anti mediocrity life, eyo mediocrity stage teyina gyekuzza, ng'ogimazeemu emyaka egiwera ng'olaba tolina ky'okyuka, nga wasuubira nti wonoobeera ne capital yo ajja kwenaazaamu yeeyongeze, embeera eyo giveeko. Tandika okuddamu okubeera focused, pima strategies, bala bulungi embeera, kyusa, wetandika okweteekako analytical situations, tandika okutunuulira ebintu n'eriiso ejjogi, bi applying, kyusa envubo, okakasa nga ojja kuddamu otege, obulamu bwo obutege, otandika okubeera ng'oli promoted, okubeera nga you can go to other fields. Sigadde nze Kim Hakims, mwana watu bato na kusubscribinga ku video eno, okola ky'amaanyi nnyo okundi azaamaanya. Subscription eyo kikulu nnyo gyendi, subscribinga, likinga, okommentinge, viewinga video zino. Otherwise weba ina kyokukoledde nga ina kyekyusiza mu bulamu bwo, gisharingireko muno, tusinkane mu kadda ku lutimbe. Sikadde nze Kim Hakims, mbaagala nnyo. Mwebale nnyo, mwebalire ddala.